Tugenda mu kibuga. Akuguru chichi. Emitawana jazedda. Banaye obwedda mpulira omuntu agenda alanga. Ngagamba simanyi omuntu bamuwadde obutwa agenda kufa. Naye nga mpulira eddoboozi liringa eriryo. Banaye omusajja atugenze. Ne sente zaffe tannazituwa nno. Bakubya sente obuzi bwagguse. Embaga yagudde. Fe tugenda mu kibuga. Apala. Iwa daka ima kichikatu ichaka mbana batu. Ati vya dalanti ofude na awe. Abadi tafadi. Uyo kila na mufu na awe. Chichoriko. Wadi. Chichate. Tuina upurani ya fina awe. Ima tuina luka diru. Wamasika diru. Chizibu. Tuina chizibu. Naka iza ya mpade chukunwa. Na ingri jia chimpademu. Unumunafa manye vyo dogo. Ya gamba antinuka. Abadi katua. Utegidi. Kakati chitumanyi. Ya kampade. Nisi ulachi numa. Chukua agama mwantua li mudwari. Mika tenzi mpuri. Mkaza ine mpamuji ya kamuade. Ndi mulamu. Kwa ya mugambi. Akamwe mchima. Bumu. Ataka maremu. Kuchila bandoza. Na akamu nyanye zana mu. Na akamu gamba. Ndi ouli labu. Ouliaba bunu. Bwebu kabu wako. Guruza kaba kachika. Ako katua sebo. Mbuba butua kumesu. Osana na gena mudwari. Oja kufira wano. Bagene pia mpomo gora kaisa gobwerere. Ugende mudwari. Ogena kufanga weba sana. Jebaliko. Kale nawe jebaliko. Kale. Ninga kumanyi. Olinga student na yate tuli. Ah, mama nkujukide. Nakoma kula ako kupate. Nga muyombagana ne mei. Mpaka pate weyagwa. Nga muri kuyomba. Twai tuyomba. Manyi muto wange oyo. Muto wange. Kati yangamba yampita nga ngagala mukumwa kampaninga. Nengenda naye. Nebi bya bila kasera yomba yomba. Naye echo sije chukuru. Florence Omany. Florence Choba. Ono omugole wa. Oh, omugole wa fo mugamba chi. Yansa nsanyo kupata. Seriously, anyamba ya bulungi. Nasigala mu mbongo mpaka kati cha mulozo lyamba deni no munyu. Nesi ngo nyamba. Ufunye namba yesi. Kambi. Namba ya Florence nge neva nzibu ya kufuna. Gairide we gairizi. Kusayi kusayi. Chidja kubati zibu nyofune namba ya Florence. Kusayi kusayi. Kusaba ako katini chinchu chitini by the way. Kastona jifunida. Nifunge nitu yongero kwe yongero kwe manya. Nja kwa nijisinga kao. Neva mbi. Zabo jifunido jimani. Yes. Jimani. Jintere. Kali, nae wevale. Wangambi yoko nyongela. Nja kuongela. Okay. Nja kuongela. Bye. Oliotia mutai wangi. Ndiyo. Tocha alabi kanyo. Ndavika. Kugenda kutio mwako mpia. O mwaka tukutandise. Ndile kunampo mela. Seri lezinda waku javulu unji. Mpozo kuka ambanti. Tue gate kubawele kila vene. Uwele kila vene. Ewa. Ebugerele. Bugerere, uli Muganda wawa. Ndi Muganda dala. Twandi, ngoteza nti twandi. Apana. Omuganda agamba tutekwa. Tutekwa. Twandi kibange kitegeza nti kyakirehoza. Tulina okumuwerekera. Erekyo, tekiri debatable. Yeah, it's that. Yeah. We must go. Yeah. Lunaku lukulu nnyo eri obwakabaka bwaffe. Ogamba chi? Tukue echide, oba tukue kakofi. Chidja kuba chide. Na ye mba denzi zenga, njagala kunyola, nyola mumu, yoma vyo wakulu. Tola vye mjozi. Jimu jeri, bakule chide, bakule kakawa. Chide, na ye chidja kubela chalubanyima. Ngofudeyo. Ngofudeyo.
Nansamina yajjako ewange. Nansamina ng'agamba nti Dokita Lejo ayina abalwadde be yali katamaliriza ng'ate byetaaga ye bizibu. Omulangira. Webali, Dokita Lejo takyaliyo mu ddwaliro, wamuggirayo ddala. Kiriowa. Tetyakola. Tetukyogeranga nno nako. Naye ndowooza naye akiraba bulabi nti omukyala w'omulangira, omuzaana w'omulangira Kyabaggu, tagwanidde kubeera mu ddwaliro ng'agamba abasajja, "Jamwe empale kuba empiso." Ndowooza yakiraba bw'atyo. Ate n'ekirala agwana nabeera ng'ali wano ate n'okubeera wano kulabye oseka nnyo nemmanya gy'olaga. Olinga agamba nti abeera wano yatandika obufumbo nedda ajjawo n'avaawo lwaba abaddewo alina ekisenge kye bwaguuga kikoma eri sikiyingiramu bw'aba tasuze mu kisenge kye asula ne muwala we tutegeeragana omanyi muwala mu myaka eyo yasoma ennyo bw'atyo omulungi ennyo bw'atyo bw'otumwa kitiibwa ng'obyonoonye respect omuwa respect nga naye akurespectinga bw'otomu respectinga agenze kati muli kubi tuli mu kwefuula kaakati kino kye tuliko katego tukatega nakayiza senga naatanga bw'ati neyeekanga nnyo naatya awo tujja kumanya nti kiki nti sikatwa naye senga taafeeyo nekitamukanga nga tumanya nti katwa abadde ansuubira okufa tolunga ngenda mu ddwaliro naye kati bannaye muntiremu kaaka katuliki nange omulambo gwange gubugaane gufune ekitiibwa ngende emagombe ng'omulambo gwange gulimu essanyu naye nno tofiira ddala ngaafa ki naawe bwe tufa byonna tubireka fuba eggulu y'empeera omulaba wegende mu ggulu ddala nkakasa nti gyegugenze yeri empeera yange kale fuba eggulu y'empeera fuba eggulu y'empeera mufudde maama nakayize Bantu mwemba itantia. Bantu mada. Kamba buri ame. Abaganda bagamba. Ekwatu mwami tereka mugazi kati nabantu bali. Twale ko yogera ki? Sirika. Olega amalibu. Kitamalibu sitabu wangwa. Kiki kyo. Oyogera ki nawe? Ufumbira namanya kugwe mulimu. Tosobola kufumbira namanya kono sigala magezi. Mutamu ina magezi. Ayambalo goyo. Oyogera diba lyanti. Olugoye lumugwa agula. Tandika okogera ku myaka 2 nawo jobo jayogera mu bantu. Dabali. Ali ngante yennyini gwo linte. Obuyaki. Obuyaki. Gamba ki? Tosobola kugogera gamu lya tukoyogera ki? Dabali. Tiba vwa wano. Kiti kye mwagala. Wo wali gwo mmere. Ndiyeri.
nonje za msajja ange chakubya mutawu buli omwe gamba biitingana yenze yakuwa msajja butwa mukakasa banange ndabadde omuntu ono butwa bwe mukwata na mutwala mudwaje ne bamukemera nga talina butwa mukoleki kubanga sente zonzina nsobole mutu ale ne bamukemera okakasa obutwa nabu muwadde yabunywedde bamukemera basanga nga talina butwa bantu mwemba koleleki oyagala koleki sajja bisebo na otwe fulide sirika kalabe atulaga akayamba laba nyino laba nyino abo kugulu mpagira nga mfa mpagira nga njagala kukwata obangu Lwaki muyombesa omukazi wange atayomba? Kiki munjagaza? Njagala bibeera official ebyange naye. Esibya kupapira, sagala kubeera naye paka nga tubatu be full official, nga tugenze mu lutiko na mirembe, nga webali mikwano gyange bonna. Retired Archbishop Nkoyoyo, retired Bishop Balagade, ne bannange madini, otegedde? Bishop Semwogerere is my friend, a father bishop actually. Semusu nga naye wali sekamanya nga batuddawo musiwufu ekiriwa nga atudde wali tamala ekibudde nga bonna we bali batudde kunjogera yabano egamba nti esavu balirya lyokya era be bamu be bagamba batota nca n'olinza ggulo tebikola kubaasoma batyo bw'obikola ng'olimba lwa lutaya luyingiddewo Is a come, is a go. Oh, I'm too full. Take it, eh? But you're gonna get it. In Pola and Pola. I so say. I so say. Hey, you know what you're going to go out here? Eh, Wija Kuja, Echirala. Kunga, bad day. Chinzo Kunka will be there. Kumanga, no man of Wara be there. Eh? Hm. Janine Baker? I know, mana. Ngamba omwana gwa labirira omwana Florence Toseka omulangira no omwana Florence nze Florence nkadiye Florence si kya musobola Dr. Rachel ya gulubana ye ya mukakanya bwe batesa ya mutegera mukama katonda agera Naye mu Dr. Rachel yampa ekirabo kya maanyi nnyo. Ogenda n'omuwulira ng'amutuuziza amukakanya amugamba nti obulamu buno si bugubugu. Otegedde katulinde Florence embaga ye egwe. Bweneggwa n'amuva mu ngalo bas tujja kuba tufisaawo akadde. Ate tujje tukole mu ddwaliro. Bwe kuguru ogambwadde banne amagezi bajja wano bagambe mbona afudde simanya bisi bya mwogere bisi bya muliko uyu yabitandikira ddala oyo kuguru ekituufu onjagaza ki kuguru muzibu sajjabu onjagaza ki onjagaza ki kuguru onjagaza ki kyesi onjagaza buntu mmwe temunajja bbeera temulina okanulira obuuso nobeera nga ku biddo yaabwe kyesi kyononyanga wa wano mwagala woti omusajja wa muluga dayinaali awo makedo fuwa oluwa Fuwa luwa. Akati gwe fuwa. Ati kisa chidaba. Ah. Tosa utari wa malibu gorina. Daba. Daba no. Ate mjada kukuba. Ngukubani. Ya kukuba soka kutele ze mpumi yeyo jizze munda. Gwato wepi mila saizi zo. Saizi yango labo jiguamu. Daba oli gwe balo. Temulina wa mwe. Mbrazino. Temulina yo. Mbaga mbadi mulamu. Mtio limu wade. Mbaga mbadi kole chino. Mtio limu wade. Mbuli tuwe mirembe. Mbuli wampita. Mbuli yoma neunya. Mkazo ya wade bobu tuwa. Wachi mumala mkama gezi. Wachi mumsuru wajidako. Kati mumbuze chokola mwagala nkolechi. Nakaisa. Utandise utalo utagenda kumara. Kuguru. Utosonga mukazi wange. Duberewo. Duberewo. Uja kumaliza utalo. Okanga kuguru kanze kuba. Sajja cha tubakiro gakiri mbufumbo chafumbirwa kinga dogoli ekitambuzo. Oye dogoli eri muliko. Echo musoro chidamu. Yeri agano kuwasa. Dogoli mutambuza. Dogoli mutambuza. Makedo. Bakiro galo. Bakiro galo. Namu wasakale namwe naba wasizamu kubanga temu. Olozo musajja inata inata akategira alya. Echo dogoli soro chidamu. Nagala nga nkulira jo soro chidamu. Omuloze sajja. Omuloze. Tabotesa tesa. Omuloze. Kugurukuba. Ha olimba. Wankubye dana kaiza. Ba! Embwazi no mutali bagazi. Baka nakalinga buno bukero bwakiragala. Mubere, mubere mukide. Ba! Tumbav. Mubere. Ni ni principle. Mukulike muna ku enku. Twalusi mu. Musubire te mwe sitabo. Ndiyana kubaju kizechaba ni tawo. Tuwaja kusuma.
age tetugana relationships ezo newe zibazi kataka nokusoma kwa mu tetuje chikiza but this is a high institution si secondary si primary tende kero lya wagulu yega mutukila mateka gafu section 2 part A igama nti omuntu yenna analwanira kusumira ajaka gavurwa when is Saint Mad Agnes tebasumira you see alabo mukwabo amugaiti mwetaga mufisia kanangu omuntu akumanyira kuleta obusungu muntu nakulondola nakulebeta na kwesiba ko tumuliko aleta bina yogera bino aleta bina leta biri ayogera bina yogera biri na kweta mya makago mtu akuja akunyeza oba nsobolede mba sobode mba sobode ki ate bachali saja bina obade wegase ku bantu aba mazima gennyini aha nawe gwo mu kubagala okulaba chengendo okola ne wefisa ngabe bangamba saja bi obade webisegomezi wanonga wefudda afudde kugamba nawo kiriza ntina kuwa buto atedi kuguru no no nyo chokolanga tochiraba nagende wanabachala nambulira ebintu bingi ba nabachala ngamba mfuse kisekelwa kuchalo nangamba nchuse nemusubiza nemungama ngenda kuchusa buli chimu ngenda kuchusa ngenda kutandika kwagala omusajja wange naye tukati gwenjagala gogamba nkuwa butwa ntina musoda soda gwenna kuwadde amazima genyene mu mukwano ogutiriko obutirisi bwegu nogamba ntina kuteramu obutwa yawomye tonyiga mukwano ngambo z'abantu abantu boogera ebigambo ne boogera kano ne boogera kaji ne boogera kaji ne kulira bubi tuulira bubi nakamu mukwano nga onjiyiriza ate rero kakoko kesunze wanongo duka andimaze kasumya kono kale kale ekatagwa mu gas acha koroke musumuro sona chichichino webera mwana akaba ene banene sajja bika nkubulire ku kala amazima de nini onkoze bubi ngenda kuri apa Sajja bi muno mulimu obutwa. Ha, nkubulire ko Sajja bi. Ho, kishira bika kiwoma. Kino bakifumbira kuno nacho. Sajja bi, omuntu akwagala oyagala akwagala atya. Nedda mbulira omuntu nga akwagala gweyagala. Manange ka nkubulire nyize. Kano kasoda kala wikateko baka fumba vuna laka kaka sibe vuna kwa vulijo Nsasajia bika nkubuli singa sechi ama zima gaka tuonda mugulu nari nwabia nao kunoba Nde tutonoba tulie bintu vya fi tuvere makaga fi Wale tedeze no nyiga Anti kati nata demu obutua Temuli nse mbula Kugulu yani Kuguru yani yo kutabula maka kuguru yani munsimu yani yatabula maka kimutaka nga chigwamu kimutaka chiringita nanga bibera serious nanga kinachola bawana mutu wabusa nda bibera serious mutu enzo kufira eh you had them you had them